Madame Suzanne Bandar Faratura de Kumasare, Amania, Dark and Gabri, just come on over some message. Say the gun, say with me, I mean, my good wife. Ekiyengo bwe kirengera namukwakula tekiyinza kusigala awo nga kyebambalise bwe bambalisi kirina okwetunukako mu nkulubagga ekyosi ne kimala okuyita. Tubadde tusirikiddemu nga tuwuliridde era nga tugoneredde nga tubuzeeko n'empulubujju oba tubuze n'empulutu oba empulubujju ng'akabajjo k'ekiwuubiro naye ng'ate gye tuli nnyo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 n
tuba suri la mwoyo okufana nako na chiombe kende ya kufumile mbala ii wano tuwa mamanyiza tuwa mamanyiza chita mwende kwa niga kati ya wagobele ziwa femu inava tuwa gali nyera wa tugobele mirwa ino tuze tuongeleze kulukulu kubange nyongeleza teba ambi mganda wange nyanja yongeleza nyongeleza teba ambi uruwanda gize kunyanja ruto nya kunyanja kali tetulina ka gauza tienta mwende netoli ya kamufumbi ntisule nyanja mpisula mpiso mnyanja rawobe nejiza wanga waka mamugaki katawa mungu oyo mpiso kwekwa mnyanja teda mnyanja teza mpiso na ye tuja kutambula wa mungu ngeri ya butalekana nga esonko ne kovu ila tuja kutambula na mwe kubanga agaya wa mungu ngeri menyama tuja kutambula dada bulungi we wow ila wendi so I'm a soldier. Katude. No, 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 kutuuka. No, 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 Sazaria, kale tetuyinza kudda mu lujerengu banasingo lebawo zabali enkumi bilidi tunasula mu kionjo twabasubiza nti kati tuli kubyafaayo bya masaza ga Buganda era twatandise ne Bugerere jjo lero tuli kubuvuma lisaza ly'okubiri bana buvuma lero mwe muli dempanga kale saza lino buvuma abantu asana bakiregere nti liri mu bizinga buvuma saza liri mu bizinga era obuvuma kituyita obuvuma kikolebwa bizinga bingiko era esaza lino buvuma lyalina ebizinga bingi ebyenjawulo era nga ebizinga bino birina abakulembeze bangi ate era ab'enjawulo kyenkana nga ku buli kizinga kuliko omukulembeze waakw atwala ekizinga ekyo oba abakulembeze baakw abatwala ekizinga ekyo oluusi babiri kati ebyo byonna bye baabigattanga edda baabiyitanga amazinga gambuubi amazinga gambuubi era abantu ababeeranga eyedda babayitanga bavuma bagwe abavuma nga babayita bavuma bagwe edda mu biro bye ebyedda naye omulembe gwa Ssekabaka Mawo yali Mwanga Basamulekere Kirevuntende ntegeeza Mwanga owookubiri Mwanga Basamulekere Kirevuntende Kabaka Mwanga owookubiri oyo leo ye yawangulira ddala essaza eryo okuligatta ku Buganda newankubadde Ssekabaka Kayemba yasooka okutabaala abavuma
era bwowulira enjogereyo gyeboogere nyo nga bagamba nti linda buwereya wanguza buvuma wajiwulirako linda buwereya wanguza buvuma kati Kabaka Kayemba bwe yatabaala yalagira abatabaazi be nti bwe mutuuka nga muvudde mu maato buli ava mu lyato ayimirizeeko okugulu kumu buli ava mu lyato ayimirizeeko okugulu kumu kye baali bategeeza nti baali baagala kuwamba kati bali tugenda kudda kale n'olwekyo enjogera eyo gye boogera nti linda buweereya wanguza buvuma abavuma bwe baalabanga abatabaazi ba Kabaka Kayemba buli avaamu mu lyato okugulu kuli bwe kuti ne bagamba nti obwo tebujja kutusobola bulema mubulinda bukolesi buwere linda buweereya wanguza buvuma kumbe obusajja bwe bwawera bonabona nga buvudde mu lyato bonna obwali bukoze bwe buti amagulu ne bugata bwagata bagera okulaba nga bwesimbye ne bamanya nti lino ejje ly'amaanyi weda tuli nyooma lyebayite ejje eryamu ku nsu bwalwana ne bubasinza amaanyi ne bubakuba enfuka era wadde Kabaka Kayemba essaza eryo yasooka n'alisinza amaanyi yalisinza embavu n'alimegga naye ate teyali wangula kuligatta ku Buganda abavuma baali b'amaanyi era baasigala bakyafuga essaza lyabwe naye ku mulembe gwa Ssekabaka Mwanga basamula ekkere kirebu ntende Mwanga owookubiri essaza lino lyagatibwa ku Buganda mu butongole era ne balonda erinnya Mbuubi libeere nga ly'erinnya ly'oyo afuga oba alamula essaza lyawa Buvuma era munnange okuva olwo n'olwaleero omufuzi ow'ennono amanyiddwa ow'essaza Buvuma ayitibwa Mbuubi ayitibwa atya Mbuubi era embuga ya Mbuubi enkulu ow'essaza ly'e Buvuma eri Majjo Mbuubi e Majjo yafuga essaza Buvuma era alina n'enju ye bagiyita Buvuma Butudde era alina n'engoma ye bagiyita Mulaala Si Mirembe evuga nti tajemerwa amujemera amutta kale bye byafaayo by'essaza Buvuma kyanza tuyanze kumusomesa wabula tuwongera okujjukiza bannalulasange era bonna abatugoberera obutabo bwaffe buno wammanga dictionary y'olulasange ye dictionary olulimi oluganda olw'edda yawandiikibwa omukenkuku waffe gwe tubala empurogulaamu eno esinsa 10,000 gyokka egya uganda kituufu ng'ofuna dictionary eno ne delivery agikola ku namba y'essimu musomesa eri 0781 599 343 yesebo n'ebitabo ebirala weebiri waliwo effumbekero ly'ebisoko waliwo olulimi oluganda n'ebigunjirwa ku mulembe omutebe ogwokubiri ne bassekabaka b'ensi mu wawa bino bya 333 ng'obyefunira weewa.